Timu ya KCCA yateredwa mu kibinja muri timu ezisinga okubeza amaanyi mu mpaka za CAF Confederations Cup eteekateeka okuyingira akatale okugula y'abazannyi esobole okuvuganya n'amaanyi mu mpaka zino. Omutendesi Mike Mutebi agamba nti atunuulidde okuwa abazannyi abato layisinsi ezibakkiriza okuzannya mu mpaka zino ssaako n'okugula y'abawuutanyi babiri bongere okunyweza amakkati ga ttiimu. So we are looking for somebody who is composed, who is smart, who understands the game. There are not many in Uganda, but there are quite a few around there. So we expect to get that someone. Yomkwasi wa golo Benjamin Ochani agamba nti wadenga timu ye erabika okusinga obutaba na byafaayo mu kibinja mwe bateereddwa. Kino kikya kubajja ku mulamwa gwa kuluubirira kuwangula mipiira mu mpaka zino. I think at the continent level, every player comes all out. And to me, this group is an opportunity for us to showcase ourselves. The manager normally talks about comparing ourselves to the big boys on the continent, and I believe this is one of the opportunities we have, and we just have to embrace it. Wabulanga tebannasasira ku mpaka za Africa. Aba KCCA bakusoka kuwanganga timu ya Express olunaku lw'enkya mu mpaka za liigi y'eggwanga mu kisaawe Wankulukuku. Obuwanguzi mu mpira gw'enkya bwakubayamba okwenyereza ku ntikko ya liigi, so singa Express ebakuba ebintu byakutandika okuba bijjira. Sam Mpoza, NTV akaongezi.